ngamufune ndaga muntu bwe muna kufune ndaga muntu basebe ne banyabo tugenda kufune chuka chuka bakulembeze baberenga baba gondera sente ngezi bambi obugagabya mwe byo mutaka ne byo kunguru ngazi yamba mwe na police techa sobala bakuba kubango yamba de coffee ya red ngatebacha sobala ku utocha sobala kufira mukazi wo kubanga tewali dagala mudwaliro ngabana bamwe basoma bulungi namwe ngamuvimba munsi ya mwe echo chigenda kuberawo ngamwe mufunya amanyi kati Uganda yonayona etunulide mwe amaso gensiyo na katunude hoima batulaba kati sawa zino tuli mulembe kwa technology wa da America wa de South Africa wa de Lanani batulaba basiko atia zengaze nina kuberanga yanzi takuba atia nyata wa singiro kutia atia nyamu abantu so njagala mbewa nonga basabe mulekerawo kutia bachaliba ange mulekerawo kutia kwa bantu bemutia ateba tutia nyo so mugende buliomu aberenga campaign manager wa Nyakato tetuina senti tetuina moon netuina katonda atetuina namu abantu nakusingira da tuina amazima so kati buliomu aba wano temutunulira ffe nga bakulembeze no mugende maso mukolomu ni mugomu inokola totulina Nyakato nga wa FDC tomutunulira nga mukyala tomutunulira nga mubuka mutunulire nga omuwala aze okusitula eddoboozi lya bunyolo mugende mukolomu ni mwogo basebe ne banyabo ne Nyakato amanye nti okuyimuka kwe nogenda mu parliament gali manyi gammwe mwena omulimu mugwewe basebe ne banyabo kubaffe tusobola okwogera naye manyi ne kati bwe muba wano bagenda baita mbuli omuba muwekyetaano kya kumi bagenda bawa sente ezo sente muzirye naye ffe tetwagala tuwaako twagala zonna tuzijjeyo kuba zaffe mukyegera ate nga tugenda zijjawo tugenda zijjayo kubanga ne Bosco tugenda mujjako njagala okumaliza nga mbagamba nti ffe tuli beetegefu okujjako Bosco mukyegera tuli beetegefu okwegatanga abantu zina kibagambako era nakati kibagamba nti nze nina longa ya Kabalega era nga nabagamba tisinga tunakonektinga bulungi ne bannange nze Bosco ngenda muyingira mate mujjeyo naye kati nawe njagala obewano ngomanyi nti kisoboka gamba muno nti kisoboka gamba muno nti kisoboka kati mubewano baganda bange mugende mweyise bulungi temuvuma abantu temukuba abantu kuba baagala ffe tubeere n'ekifaananyi kyabayaayi mubalage nti ate ffe tuli bagentomani n'okusinga bo mugende mutambuze amawulire mu butale mu saluuni mu birombe mu keto buli wamu tugenda okutuuka okulonda nga Nyakato akimala mu mazi nze nange kennyini njabasuubiriza tingenda kukomawo wano ate ngenda kumekinga shuwa tukomawo n'abakulembeza abalala tukampinge muno wiiki namba mwawali wano bambeka ba Bosco mugambe nti Bosco lwanabeera wano nange ngenda kubeera wano ate mugambe tetwagala byaluwa kubanga cowboy never die so tebagezaako okuleeta byaluwa fetumanyi nti tugenda babereramu namwe mugenda kola ki kwebereramu mwebereremu mwagale ensi yammwe buli omu mbasaba afuuke campaign manager kino tekisobola kukikola nga muze ne muwulira buwulizi ne muddayo naye nga mmanyi nti bwe tuba wano nga ffenna tukkiriza buli mwami ne buli mukyala ali wano nkusaba genda oba tukumanyi oba tetukumanyi omulimu ogwo nze ngukuwadde nga president
okole kampeini ya Nyakato Asinasi. Kino tetuchikola lwa Nyakato yeka. In fact, tetuchikola lwa Bunyoro yeka. Tuchikola lwa Uganda yonna. Abana be Hoima, abana be Bunyoro, Uganda etunulide mwe. Yemwe mugendo chitukolera, yemwe mugendo kulaga abantu nti byetwogera bituufu. Tubasaba temutuswaza temuswaza Uganda batunulide. Singa munalonda Nyakato naita mujinja kuba kitegeza nti byetwogera bituufu. Singa munalonda Nyakato naita mujinja kuba kitegeza nti mwagala ttaka lyammwe. Singa Nyakato mulonda naita mujinja kitegeza mukoye obwavu. Okusingira na singa munonda Nyakato naitamu kijja kwakitegeza mukoye Bosco. Kale no nga baagulu tusobola kwogera boogezi basibo ne banyabo. We can only talk to you. Naye mwe muyina okusalawo okwa last. Yemwe muyina okusalawo okwa last. Yemwe ba boss tubasaba bakyali bange temutuswaza. Siwe chiri kajokule kanga mwaga la wagazi kapela na hindi mwana. Bosco atumara kedembe yape yukama leta mula leta mabesha panuza yoku unyaka mafuta gafe kulimba mutu nigiriza nyona mwe yetunga nyemara na munziku na yepo mana kwewa sama ngatata zaiwa jika ambile muzea amula bako leba kateba neba mugambeko mena nchonga chamo nyoja lemedoko yalinga nimo kula seba jikuru kaka This oppression is what's the apartheid. The government they must stand the citizen. I am the purpose of the liberation. When they got up a peaceful track, what is the purpose of the when the government is reset the constitution? Say what you're doing. In a video, get a Bosco Davidege like a Nakatomi.
Kanyolo, musasire musoka mujemba bongeko. Ba artisti bano bakoze omulimu gwa manyi nyo. Manager Jowero aliwa. Figo aliwa. Sana para mí.
chao, mzee. Thank you.
Uno chuca bueno. Yo. Top we are top. 2021. Mission 2021. Honorable Chagulanyi Ssentamu Robert Nalo. Thank you.
2021 msaja kumutua lao Ami basho kumonji yaba Afane na kumonji yaba Vale, vale, vale.
Thank you.
Era
ngache tuloge na mazo no kola ngene mazo ngatuka tangana ngatuka tangana ngatuka tangana ngatuetegeka okuingira mukalu kabiri abiri mukuru batungo omuntu omwe kubanga mukana ngekaita ngaba chikambi tika side zili pili za abanyigiriza yabanyigiriza tabanyigiriza abanyigiriza bega senyo atebe tege senyo okutunyigiriza niwakwade batono nyo ate banafu nyo kati pe abanyigiriza batuli banji nyo ate tubadde tukyeyawuddeyawudde naye ekyomukisomulungi tutandise okukwatagana era bwe tunawera tuuka bbiri abiri mugumu nga tukwatagana bweti musebe mumufuwe muombe briefly oyogedde ku nsonga y'okwegatta we ngeyosobole okulaba nti otiikawo foosi y'okugatta ebibiina byonna mukikola mutya oba batya bosa oku kakasa abantu bano ne bajja ku ground okulaba nti kintu kyona mukisindikiza si nze ntaddewo foosi y'okugatta abantu bonna no kintu tekiri ku nze nange ndi omu ku abo abangi ennyo abalowooza nti tulina okwegatta abalowooza nti ebintu byonna bye twawukana mu gyebiri naye ekisinga obukulu kye tufaanagana ffenna kye kirowoozo nti obuyinza bwena kubeera bw'abantu so si abo bakwate nyo ensonga lwaki ekisinda ekyo tulimu oba endowooza gye tutambuza endowooza gye tulowooza nti gyatugata ffenna endowooza nti obuyinza bw'abantu bwebuyinza bwaffe emaanyi g'abantu ng'emaanyi gaffe era gwe mulamwa etukwataganira ffenna akasebe nga people power okuva 2017 kuramata nketekateke eno mugenda mu resi yakutano nga muli unbeaten kigambo ki kyosobola okusibirira abalonzi n'abakkiririza mu nkyukakyuka okulaba nti mu geemu eno ey'okutaano tebabayiwa ekisookera ddala njagala okujjukiza abakulembeze bannange bonna nti historicaly buli we twegatta tuwangula buli we twegatta ne bwe twali tetunazaali nga buli webegatta bannayuganda bawangula twegatta okulwanya independence twawangula webegatta okulwanyisa amini bawangula webegatta ne museveni okulwanyisa obote bawangula ate museveni abeefuulira era naffe engeri gye tusazeewo okwegatta okulwanyisa museveni tujja kuwangula tuwangula nga tetukwataganye ate ekyomukisa omulungi nti abantu oledde bo batusookayo edda kifo abakulembeze ne bwe tugaana oba ne bwe tukunotaza okwegatta abantu bo batuvuga ne batulaga ndi bo beegatta